Oluyimba lwa Kiba Kalungi Somebody lufuuse ensonga alukakasizza esayidi eno era nga ku mulundi gwe ogusoose oluyimba luno alupafoominze wali ku Victoria University muganda wange alaze wali munanga ate etabbu. Oh my god, dress yo ebadde ate class above ate nga ye mwana mulenzi munanga taking saha abaddeko munnange ku ssomero erimu wali ku Verona High School eside eyo byengenda okubeera nga nkutuusaako maaso awo. Kakati nno kansooke nkutegeezeko nti nno oluyimba lwa Queen Sheba lukyagenda mu maaso munnanga ate okwetooloola okukwata abantu omubabiro esayidi eno era nga wali omulundi gwe ogusoose by the way oluyimba luno alupafomingidde wali ku Victoria University munnange mu Kampala wali naye bannange Sheba akatambi kano kabadde koogeza abamu obwama mwana muwala nkugambye era nga bw'omulengera. Oh my god, alaze munnange wali etabbu nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako. Dress yo by the way abadde ayambadde black kosa nga bw'ogezaako okulaba n'ebirala byabadde ataddeko wali engatto bibadde ate munnanga ate mutindo mwereere. Kansooke nkuweko katambi olabe embeera nga bwebadde wali nga apafoominga. Ye mwana muwala munanga ate Sheba Kalungi nkugambye kansirike ndowooza busirisi kubanga bannange awo kankuggyeko katugende mu maaso wali mwana mwenzi munanga ate King Saha naye yabaddekoko ku Verona wali high school munnange n'apafoominga esayidi eyo bambi baamulaze omukwano awo abaana awo ng'ali mu kuyingira ku stage ne ŋŋamba bannange King Saha munnange abantu nga bamwagala okufaako obufi esayidi eyo ye munnange. Sigenda kubeera nga njogera bingi kansooke nkuwekoko katambi kano ate mu maaso awo nkomewoko. Every time I see you laugh, you make me fall in love. Get your iPhone, let us show how my love you got. Wow, baamulaze bambi omukwano nga bw'ogezaako okulaba King Saha bwe yabadde ate ku Verona wali high school kugambye kyatambulidde ddala bulungi nnyo mwana mwenzi munanga ate King Saha bwe nti leero bwe mukyekinzeko esayidi eyo kakasa nti no video ogimpeera like gwe kati subscribinga update yonna obeera ogifuna wano ku Jaminat Yogi kankwerekereze ngenda kubeera nga nkomako mu maaso awo n'ebirala.